Hello? Hello? Daddy Mugana? Anji? Ulozo wedi te wakavao umwana na alwala? Chichi atama, umwana na lese mulamu. Umwana olese mulamu na ye Mugana ngenzo omutu ukako. Nga yochanga wochulira. Bana yenga atanise no kwesika. Hela nobu sente buwende kede. Obu kwesa buwe mkutate na mtu wala mkirini kuwaguru. Mwana ba mkoze uko wera awumu demokati. Kachia mbade ngamba. Mbatu kwa edeke mtuwalu msambu. Basika de watu banjaye mtuwale ebidi. Kupo wale sewe mtuwale etani. Kato chusu wase na umkubila. Kupo wadu echimenti sente zimara. Tuwani sabitagari ya sente zotaina. Mwana abada yochanga mluwa denga yesi kanga wabimanyi ebi habana. Mvudeo na katuka katine waka. Na ye kati mbade ni nache nsaba. Kupa katisente nga wenzu wadeo kukirini. Katifete tui nache akulia. Kutuko chokwe marako sende nukulonezo kule mwembele kuli ndeza ya tangu. Kale choja kunso nyua. Ye kati mbade ni nache nsaba. Kale choke mkutile. Na idatara Mugana. Esse o Kali Kali Tangu dini Yes Jamali Je vale ku Agamba chi mogi mogi please Mugana wo. Wanga mbeba from Suja banangi. My daughter, how are you? Look at me. Hey, hey. Mara mayo gina kupera msanyu funga nkomiyo. Mambi kawadde kawadde sanyo. Mugana. Daddy. Ha ha, mwasibye mtye. Bulunjo sibyo. Nga twangambye nti okomawo. Do I need to inform? Actually, she said, I'm so cold. The one I'm your man, I told you, we're going so hard to come. Name, please, one I'm your chain. You, I said, don't tell it. Can I go to the lady? Do I mind? So I am paddy, the amulet. One I'm always the galley sent a maker. No, I damn toilet, I'm a basket, but one day I'm being toilet. Nolimu onomwana kumiaka jino niliguwao. Ndiyo nana limu wa dee. Nsao ya ngami muo edagara. Chabali wati. Chabali wane deo. Gotona vanti alimu. Shhh. Tarele chichumukavu. Chichi chino. Yeno sirap? Kano kantuka Mugana akazanyisi. Ok. Alexi. Alexi ulirudawa. Alexi. Kwa tiwa kwa mwana. Kwa tiwa kwa mwana. Aha. Kwa tiwa. Martha. Anje. Ngambi yote? Ngambi kano kwa hati? Hakuzani saka Mugana. Kwa tiwa mpa kukawadika sani kide kuchupa ya kukana. Ate chupa chwa. Kano kasani kwa edha kuchupa nga ya sirapu na yono si sirapu. Katimpa kwa kabade kasani kide. Kwa sulo, olima... Nenda, kakebe nakalonze wali. Bambi, neka mlete, atena koza na vuntola, banti katukulu. Mugambe, Mugambe. Kawaini.
No, nae weyo gizo vozo wanungo utamide kwa mani. Kakati sawa kumpa anvia. Wato ulabia mkugambi. Mpe chupa kukabade. Te wali chupa wanino ulaba we chupa. Mugamba amazima. Nchonyo demu katono wekati. Nengu kankuhuzi. Do you think I'm kidding, eh? Mwili mkulabikira nga asaga wemba mkugamba bia mkugamba kati. Kati baneo ya gara mkugamba ndi. Kati nyamu ntere wanichupa kukabade. Sawa kumpozesa, mkulele chintu chimi. Ososo kungamboti. Kaku zanyisa kwa mugana. Abada zanyisa chupa yu na ajitu sana wana? Neda. Kwa mchala ya zene yoboto na jia na abada zekulawa kumugana. Mzenji lese. Na ye? Obada ulese yaji? Oyo wine. Tunye demu katono wekati. Guo gulese gugu. Oyewa kumkuba? Ah. Go agulese. Kwa to mwenge go. Kwa de chupa hii. Tambro gende. Tagalira wana. Kati gwe mbolira. Onywedde oba tonywedde? Tamugana naye nakugamba mirundi emeka. Sinanywa kumwe. Oyo alimba. Bwe mbadde nkubuuza ogusoose, walowoozezza nti nsaaga oba? Nalowoozezza tosaaga naye nakitegedde wonna olaba omwenge ogenda kuyomba. Onywedde oba tonywedde? Yes or no? Omwenge. Tonanywa. Ogwo gumu. Njagala mirundi ebiri. Onywedde oba tonywedde? Yes or no? Kale nyweddeko kati nyagulese wano. Nampako kati nampako mbumpulio eguo. Osose kumwambachi. Nambi gugubade guo mamu kati na ye. Osose kumwambachi. Kugambe sinywedde kumwengi. Ongambe tunywedde no mani ongambe onywedde ko katini. Nywedde ko katini. Kati. Ani kwa mani ra watu? Mureke ba kazi kweva tio. Mureke. Omkaza tu kana kule tio kumanga mnyumba yangu. Agulese, ne musoni wewe. Aje tuwe ba likujia. Kada sepa. Pana aje tu soni wakubanga tu kuteka mwanzoanga zafu bolisa awa. Chino. Sisi sawa na Kakati naje tinsonge kuyisiza. Buli kibadde kitambula wano obadde okimanyi bulungi. Byonna mbimanyi. Banzibye bakoze eki buli kimu. Era nga ffena twebuuza ayinza kuba ani oyo n'ebisigadde buli kimu nga bw'okimanyi. Naye ng'ate era ng'abantu babadde bangamba nti siwaawa wabweru nnyo nti muntu akuli ku lusegere. Ddala nga kituufu. Osobola okukikiriza nti mukyala wange oyo abadde atwala ssente zibadde zibula mu nnyumba? Naye nga mazima ddala. Nga lwaki yeefaako yekka? Ng'oli mwami we. Lwaki obeera nga weefaako wekka? Ajati nze nali njaga kukola surprise. Surprise ki eyo gy'otabuulira muntu bwe mugatta pilo? Nali njaga mukola surprise singa nakwata endagaano ne ngireeta n'asayina engeri eyo teyandibadde surprise. Kakati nekiri wajati, eyo surprise jayogerako. Yes, yangamba nti yagulamu poloti. Kirungi ekyo. Okiwulira? Yeebale. Ne mubuuza endagaano ye eri ludda wa? Nangamba eri wa mukadde ku dduuka. Mukadde ki? Maama we. Maama. Kuba atera oluusi n'agendayoko. Kakati ajati ekiriwo. Nyamba ogende ewa mukadde naye. Yes, Mukadde singa amana akulaga endagaano eyo dakitufu n'ogirako n'amaaso nga mulimu amannya gange n'agage nga bw'abinnyonnyodde nsaba ojja ombuulira ekituufu. Singa kimala ne kiba nga tekiriiyo eyo endagaano nga teriiyo ekyamazima sigenda kwagala kuddamu kumulaba wano. Ate era nze oludde nange bbanka. Ebyange naye webikoma. Omanyi era kye nkukomezaawo?
kijja kuba kyekyo masa endagaano kitufu gyeri endagaano gyeri eri wa mama na sibi akuntambuza kuntwala wa mama wo mama yajina naye atowoza ate nyaba unya sebo kuba ayino unya olwensonga basula babiri najimu wa mama yajina yajitereka Nenge nsonga enkulu etuleese maama. Eya muwala wono. Baalwanye? Tebaalwanye naye babadde babula ku katono. Ono abadde nga ajja ku mwami we ssente. N'azigulamu yatugambye azigulamu poloti. Naye nti endagaano eyo gw'ogirina. Endagaano n'agireeta mu masa ewange? Masa mwana wange. Endagaano eyiyo nebbaawo n'ogireeta ewange? Oyagala kunkola ki mwana wange? Nze omukazi omukulu n'emyaka gino oyagala kunzibisa? Ho, kati nyaba endagaano eriri ddawa. Obudde bugenda endagaano eriwa? Masa, wangambye endagaano eriwa maama wo. Ate saawa zino osirisi. Ne maama wo agamba tagirina kati nkole ntya? Ekituufu ki? Bwebanga mukadde endagaano togirina. Nga n'ono tamanyi gy'eri. Kankubire mwami bwogere simu, mubuulire kiki ekiriwo nti endagaano eno gye tuzze tekola ki? Teriiyo. Kituufu nnyo mwana wange mukubire. Endagaano sigirina. Mukadde. Mama endagaano sigirina ajja tirindako. Sigirina. Alebeza kyamatama gwe nakuba eririddawo endagaano. Essente z'omusajja wabbazaaki? Mama nze ssente nazikolamu ebyange. Wazikolamu obusiru obukusumbuwa. Ebibyo kati n'oyagala obbisenze omukazi omukulu ogambe omusajja nti endagaano eri wano omusajja akulabiridde wenna wenna laba bwogezi n'otandika okumubba? Kale oli kisiru nnyo tokigeera kyanaggwe. Wa mama. Mama tonkambuwalira nnyo nawe. Oli kisiru osaana kuba. Ate gwe, gwe bakugoba todda wange. Pazi mwayo mugamba mtya je tuli nafe abana abana balese sitata mbala abana babenya tano kwateka akana kana ke basi bambi anje kasuja te kazu ke bambi kakuze kakuze ani ate obadde ki nga toyina kyoyogera abandi yagala njogere ki ngonzira mbobi Si ensawo y'olowooza. Ogenda kunyamba nkolera ekintu eki. Okuva n'olwaleero njagala ove mu bulamu bwange. Ntambuza obulamu bwo, ntambuza obulamu bwange. Bw'oba omuntu mukulu oba ofunye obwongo obukugamba nti nkugobye. Omwana ajja kubeerawo. Mmanyi biyinza okuba nga si byo ebyokka ebiri mu nsawo eyo. Ne mmanyi nti ebikumala okuba ng'otandikirako obulamu obulala. Omwana asigala wano. Nkoye akamanyiroko, nkoye jogo lyo. Tusobola kumpisa mu maaso kyenkani ddaawo. Sooka olindeko. Ebintu byonkoze. Simanyi kiki ky'otegeeza. Oŋŋamba nze ndeko omwana owange. Kwata ensawo yo. Omwana ajja kugenda wa mukanda ajja kubeerawo kuba kasita w'atuuse kalekaleko. Nedda. Kwata ensawo yo. Ate tonkyankalanye nyamba buyambi. Omwana ajja mumenyaleka. Mpa omwana wange. Mbogere nsanyiwa. Nsanyiwa bambi. Nandiyaka tukene nga sikukuteeko. Sigala kubiddamu. Sigala kubiddamu nsonyiwa. Nze atagenda kuddamu byo kubeera naawe. Sigala kubiddamu. Owulidde oba towulidde? Nsonyiwa. Tuddemu leka tuteese. Gwe kikazi gwe nja kukuba. Leka tuteese sigala biddamu. Tambula oyite wano. Tuteese. Omwana wange. Ono oganya wawo? Omwana wange. Kati yitawo. Ate nkulabe ng'okomyewo wano.
Monica! Monica! Wanji? Monica! Ça y est, c'est cool là-bas. Je suis là. Ziri sente za musajja wange nawe okimanyi ate nekira sente nali ntolako butoozi wabula Martha kati obanga wali otolako butoozi okola ki wano nyabo eno musajja nkimanyi ajja kunkima ajja kukima muli ayinamu essuubi nti agenda kusoma ajja kunkima anyway tusooke tuve ku ebyo ebyabbaawo omwana aliwo mwana gw'omwana yamunzigyeko naye Martha n'omwana omuleseeyo yamunzigyeko kati weginandiganiddewo ng'omwana amunzigyeko kale n'olaba bannaage Martha kati ebyo tubiveeko naye kati tugenda kukola tutya anti mbadde nzize nga mmanyi ogenda kunnyamba at least maleko wano ennaku nga nnya oba wiiki nga weneeyiya Martha kituufu ky'oyogerako naye bba wange nga tayagala nnyo bantu waka olwedde ne mulamu wange yankubidde essimu aŋŋamba ayagala kujja waka wano naye kati Monica nawe owange onvuddemu Martha sinakuvaamu naye kati nkole ntya naye okimanyi nti yegwe muntu gwe mbadde nnina essuubi yegwe muntu gwe mbadde nsigazaayo gwe weka Martha leka tukikole naye bba wange tayagala bantu waka kituufu ngenda kweyiya.